nzikiriza nga gwe awulira eddoboozi lino nalaba ekifaananyi kino osiibye bulungi naye era naawe atasiibye bulungi tukkiriza Mukama nti ajja kulabirira naye ng'ate mmwe mwenna abafunye ebirungi oba oli awo ebyenjawulo mujjukire okwebaza ku Mukama oyo abibasobozesezza obbituukako naye ng'ate nkwebaza nnyo gwe omulabi wa Family TV gwe atagivaako weebale nnyo weebayire ddala naddala gwe afisso akadde kano n'ogamba nti mu birala byonna bye wandibadde olaba kolabe programu eno Health Mart weebale nnyo tufaayo nnyo eri obulamu bwo yensonga lwaki programu eno ebezze naawe nnyini mu ddiiro lyo buli lunaku olwokusatu kasita ziwera ssaawa 3:30 ffe tuba twatuuse eddaawo era essaawa eno nga twateredde dda tegeezaako kwoyo gw'osuubira nga tannagibaako kubanga oba byabo byetuleese obyetaaga ate ne munna abyetaaga kale yagaliza ne munno obulamu obulungi Edwin Austin Mukalazi ly'erinnya lyange ng'era tugguse n'omusawo olunaku olwaleero ono gwe tuleese ye Dr. Joseph Kafuuma era nga aviiridde nno wali ebukoto ku Women's Hospital and Fertility Center International eryo nno eddwaliro likola ku nsonga za fertility ng'era olwaleero we tugenda ozitunuulira n'ozimenyaamenya musawo ekigambo infertility kino kyeki Okay, nianza nnyo mukulu Mukalazi, nkweyanza nnyo okunkyazaako mu studio za Family TV. Mpozi okuddamu okweyanjula nze Kafuuma Joseph ndi musawo nkola n'eddwaliro baliyita Women's Hospital International and Fertility Center tusangibwa Bukotaawe mabega wa Kabira Country Club nga ogambye tumanyiddwa nnyo mu fertility treatment oba okuyambako abantu abalemereddwa okufuna ezzadde wabula tulina ebintu ebirala bingi abakyala abafunye embuto kuzaalisa kulongoosa bizimba kwegamba obulamu bwonna obukwatagana ku kuzaala wabula n'ebitundu by'abakyala ebizaala endwadde ezibikwata tubizijjanjaba kati topiki ya leero nga bweri infertility infertility kizza mu Luganda kwe kulemererwa okuzaala Katonda yatonda abantu babiri kusooka n'atonda omusajja nalaba omusajja atasaanidde kubeera yekka n'atonda omukyala n'amutondera omukyala n'aba blessing ffenna nga bwe tumanyi ebyawandiikibwa n'abaga nti mugende muzaale mwale so okuzaala it's a blessing from God naye nga bwe tuzze tulaba over the years okutandikira ddala ne mu Bible waliwo kapa emu ya Hannah Ibrahim ne Saara baali balemeredde okufuna ezzadde emyaka 9 Saara nga wa myaka 9 Mukama najja final story tugimanyi yazaala so okuzaala it's a blessing era tulabaawo nga awo omukisa family eyo nga bwejja naffe ffenna kuba tuva mu Ibrahimu kakati okuzaala nja kutandikira kinnyonnyola ku mibiri gyaffe emibiri gyaffe tulina ebitundu ebyenjawulo tulina emikono amaaso naye ebitundu ebyenjawulo biri organized into systems so kyenjagala okujjayo nti infertility bulwadde si kya butonde Mukama takutonda kuba yatuwa omukisa tuzaale it's a blessing from him so okusinziira ku WHO oba World Health Organization ekijjayo nti infertility bulwadde infertility si ddogo si kikolimo kuva wa Mukama si ddogo kuva wa senga oba waani infertility bulwadde obuyina cause ekyo kyenjagala okusimbako essira kuba abantu abamu batya kati kiri kyembadde ngezaako okunnyonnyola nti mu mibiri gyaffe tulina systems ez'enjawulo tulina system ey'obwongo gye bayita nervous system eyo ey'obwongo yerimu n'obusimu nti omuliro we gukookya eno kagalo osobola odetectinga nti omuliro gunjokyezza that's the nervous system tulina kye bayita respiratory system nno waliwo obulwadde obwa covid bukwata nnyo respiratory system mulina amawuggwe nti olemererwa okussa ne bakusteeka ku byuma covid bwatu bwakwata tulina system endala bagita cardiovascular system yekwata omutima cardio n'emisuwa ye system eyo etambuza omusaayi okwetooloola emibiri gyaffe n'emmere n'empewo oxygen kati tulina kye bayita reproductive system ye system etuyambako
okwezaala ngera wekiri reproduction to reproduce mukama yatuwa blessing eyo kakati nga system endala yonna yonna wenaafuna obuzibu nti oyinza okufuna embeera y'omutwe ne gukuluma n'ogenda mu ddwaliro omutwe guyinza okukuluma olwa nervous system nga yefunye obuzibu oba n'ofuna embeera nti omutima ne gufeyiringa ogenda mu ddwaliro n'otandika okuzimba ebigere n'oba nga oweekeera mangu oba olinnya amadaala olinnya ekizimbe kino kyekiriko ekyakyawusa amadaala wakalinnyako amadaala nga 2 n'otandika okuweekeera ekyo byebimu ku bubonero obulaga nti omutima gwo gutandise okuba gufeyiringa odduka n'ogenda mu ddwaliro kakati nga sisitimu endala zonna kuba ziri mu mibiri gyaffe nga we zifuna obuzibu ne ziremererwa ensigo ziremererwa abantu ne babatwala ne India ne babakyusa ensigo kati ne system ene ya reproductive system mwe tweremererwa okukola omulimu gwayo which is reproduction oba okuzaala ezzadde kakati system eno weremerera waliwo causes ngera system endala zonna we zifuna causes nti ofuna diarrhea mu digestive system yo ogenda mu ddwaliro omusawo n'akulaba toddaawo nti bandoze biki kati waki kikuleetera nakujjanjaba okusinziira ku kyekiyinza okuba nga ekyaleese we mubaamu bacteria nga ze zaaleese wafunye infection musawo akuwa eddagala n'obeera bulungi kakati waki system ene eyambako okuzaala weremererwa odduka mangu n'ogenda ewa bajjajja n'ogenda senga n'akuwa habbo waki togenda mu ddwaliro kati yeno message gye tuleese olwaleero era weebale nnyo okusangula obwo obulimba bwonna mu bwongo bw'abantu era nkwebaza okuleeta omulamwa guno kubanga mukulu nnyo by the way n'ekirala obulwadde buno obwa infertility buli neglected by our governments and a lot of organizations yet people are sick abantu balwadde ensonga lwaki abantu bangi babakozeseza n'ebintu ebyengeri mu bulimba kubanga tebasomeseddwa n'obutamanya bungi omanyi bayibuli egamba my people perish due to lack of knowledge kati tuzze okuwa abantu amagezi bantu bategeere okitegedde kakati infertility nsonga gye mbaddeko nti eri neglected yet people are suffering kati TV eno bagiyita family TV ekitegeeza nti ezimba amaka naye ensonga emu lwaki amaka gamenyeka ogimanyi butazaala kulemererwa kuzaala tufuna abakyala bangi abajja gye tuli nebatugamba musawo nze omusajja yandeka waliwo sitoola emu omukyala mulwadde eyo ku ddwaliro yagimpa yalina bakwano be mukwano gwe ali mu relationship naye nga balemereddwa okufuna ezzadde n'abawa amagezi okugenda mu ddwaliro babakebere omukyala yali akolera sides eyo mu Western Uganda omwami ng'akolera sides eno mu East kati bwe bajja mu ddwaliro ne babakebera bagenda okubakebera bambi ng'omukyala obuzibu buli ku sayidi ya mukyala ng'omwami ali okke kakati bamala okuva mu ddwaliro badde ewaka omukyala addayo gy'akolera omwami adda gy'akolera omukyala aveeyo gy'akolera ajja eno okulaba ku mwami agenda okutuuka omwami w'abeera ng'omwami yasengukawo nga tamugambye n'essimu n'akyusa olabye amaka engeri gye ga breaking olw'okulemererwa okuzaala and this is documented waliwo okunoonyereza okwakolebwa nga ne kulaga nti famire zimenyeka oba zikutukamu olw'ensonga eno okulemererwa okufuna ezzadde kituufu kuba naye tubeera ku mbaga nnyingi nnyo era ebintu bimu bye basinga okwogera tubasabidde abalongo tubasabidde baana kakati gwe imagine oli abasabidde abalongo ku mbaga muli mu nkonyanja y'abantu mugenze omwaka gumu myaka 2 myaka 3 ezzadde liganye expectation y'abantu bonna eraga nti mulina okufuna ezzadde n'ezzadde terijja kati omukyala people go into depression people get mental illness abantu obulamu tebweyagala olw'ensonga nti buno obulwadde buli neglected no one is caring actually attention yonna government zaffe World Health Organization UN attention yonna bagitadde ku controlling a population kyova abaleese bino enkola eza family planning biki naye ate mwattu wali abantu abalemereddwa okufuna ezzadde ate nga balwadde nnyo balwadde embongo balwadde emibiri osanga omukyala oba omuntu wekiba ku mwami nga teyeeyagala they no longer want to associate with friends olw'ensonga eno kwegala osanga oli ng'azitoowereddwa era ndowooza ne church manyi TV eno ekolagana ne church yandivuddeyo nnyo ne raising eddoboozi
ku nsonga eno ey'okulemererwa okuzaala. Kati ngenda ku defininga infertility. Kati infertility oba okulemererwa okuzaala okusinziira ku World Health Organization kwe kubanga abantu babiri bazze wamu omukyala n'omwami n'ekigendererwa eky'okufuna ezzadde ne babeera wamu mu kikolwa eky'omukwano wabula ne bamala ebbanga nga babadde beegatta kye bayita regular sexual intercourse. Regular sexual intercourse nno kwe kubanga atiisi abantu bamiitinga emirundi 3 mu wiiki. At least emirundi 3. At least abantu abo kasita watabaawo kizibu mu mwezi gumu 2 3 myezi 6 balina okuba nga bafunye olubuto luzze. Kakati abantu bwe babeera bombi mu kikola bwe kityo nga tebakozesa nkola ya kizaala gumba yonna oba family planning oba nkola zino eza kondomu wabula ne babeera bonna mu mbeera bwetyo ne bamala omwaka mulamba n'okusobola emyezi 12 n'okudda waggulu ng'omwana oba olubuto teruzze. Abantu we batyo tugamba nti balemereddwa okuzaala era beetaagwa okufuna obujjanjabi oba okukeberebwa okuva mu basawo. So it's 1 year and above. Less than 1 year. Ow'emyezi 5 agira alindako. Matu waliwo abatagumiikiriza. Musawo tufumbiriganiddwa emyezi 3 omwana olubuto luganye ne badduka egye bali abo nabo tubafuna naye bwe batyo tubawa counseling ne tubagamba okay kuba oli abazze abakyagala of course you do investigations and then you counsel them that you go keep trying maybe noba wako wakati mu cycle diwe balina okufuna olubuto counseling mu ngeri bwetyo naye nga couple yonna bwe babeera nga balemereddwa okuzaala okumala omwaka ogusukka mugumu nga beegatta sigamba nti omwami abeera wano omukyala abeera UK basisinkana omulundi gumu mu mwaka eyo kiba tebagwamu eyo definition yaffe eyo nkola ndala naye era bwe batyo nabeera bajja ne tubayamba enkola weeziri ez'enjawulo. Musawo mu byoyogedde oyogeddemu ku nsonga ya kapo ne story egyo tuwadde otulaze nti omwami n'omukyala kitegeeza nti fertility eno si y'abakyala bokka tekisiba ku bakyala bokka. Actually kanchirete Musawo katumbulemu katono nnyo naye we tukomawo ndowooza otubuire ku statistics ez'abaami n'abakyala eza infertility tukomawo katono nnyo. As you think about the Lord just taking over your case and you are no longer in the midst of it, and he says, fear not. Demons from the mountains, scream and leave. Demons from the graves, scream and leave in the name of Jesus. Kukulisayo nnyo mu kuwummulamu gwe naye akatwegattako eno program Health Mart program ya byabulamu ensonga wano ku Family TV tufaayo nnyo eri obulamu bwo. Kale nno n'olunaku olwaleero tuli ne Dr. Kafuma Joseph okuva e Bukoto ku Women's Hospital ng'era tutunulira ensonga ya infertility oba ey'okulemererwa okuzaala era ng'omusawo kyali mu tunnyonnyola. Musawo we tuwummulidde nga twagala otubuyire ku statistics abaami abali infertile statistics ziri zitya n'abakyala kubanga tuyinza okukisiba ku bakyala bokka so nga ate n'abaami nabo mwattu balwala obulwadde obwo. Kati nga bwe nabadde nkugamba nti infertility is a disease. Infertility is a disease of the female and the male reproductive systems. Not only female, of the female and the male reproductive systems. Kati gwali eyo abadde ateekateeka okugoba mukyalawo lindako mumugoba musooke mwekebeze mwembi wandibanga gwe kizibu. Ate by the way kyenjala okugamba abasajja kantunulire mu kamera eno bulungi abasajja bangi bali eyo nga bakuza abaana abatali baabwe
kyo kituufu nja kiddamu abasajja bangi bali eyo bakuza abaana abatali baabo olw'ensonga balemereddwa okuyambako bakyala baabwe oba okusapootinga bakyala baabwe nga bagenda mu malwaliro abamu tebaagala nagenda mu malwaliro. So statistics ziri zitya. First of all, globally couples ebitundu 10 wakati wa 10 ne 15 ku 100 be bantu abalemereddwa abalemererwa okufuna ezzadde. Abonna abantu bangi. Globally, those are millions. Actually, okukiza mu numbers, WHO eraga nti abantu couples 48 million globally. Oba abaagalana 48 million be bali mu kuseekinga fertility treatment from across the globe. Naye ng'ate tumanyi nti mu nsi zaffe zino research mutono. Se namba nyingi nnyo ezitali captured. Kuba wano era onagenda okukebera mu research zo namba zojja okufuna oba estimates zogenda okufuna z'ebweru. Wano mu nsi yaffe wano abantu bangi nnyo. What we see is actually, very low. So couples 48 million be bali mu kuseekinga fertility treatment. Wabula kwabo miliyoni 34 bali mu nsi zino ezikyakula. Ensi ezikyakula mwe mutwalira ensi yaffe. So out of the 48 million, 34 million, look at that number. Bali mugana amawanga gana agakyakula aga Africa gana gali wansi w'eddungu Sahara, amawanga agali awo mu kyondo kya Asia agamu Cambodia, amawanga agakyakula mu gundi ezo. So enamba zisinga eno. Wabula okukiza abasajja n'abakazi mwattu statistics zino zinyuma nti infertility mbasajja ne infertility mbakazi, the numbers are the same. Ebitundu wakati w'ebitundu abakazi bali ebitundu 35 kwana mu 5 n'abasajja ebitundu 35 na mu 5. Seza bagwaddulo. Nti couple we bajja mu ddwaliro chances z'okusanga nti omusajja alina obuzibu ziri wakati wa 35 ne 45%. Then chances z'okusanga nti omukyala alina obuzibu nga mubakebedde ziri wakati wa 35 ne 45%. Then where you find that the woman has a problem and the man has a problem, mu bombi, chances ziri wakati w'ebitundu 15 na 2. Nti ojja kebera omukyala nga alina obuzibu osange n'omusajja naye nga spam enkwaso ziri wansi. Nti omukyala enseke zaazibikira n'omusajja naye spam ziri wansi. Kapo bwe zityo zikola ebitundu wakati wa 15 na 2. Ekitegeeza ekizibu ekisinga wa percentage ennene eri wali kubali nga kiri kuomu ku babiri. K'omu ku babiri. Ekitegeeza bombi kubanga tekyewandiise mu kyenyi nti nze ndi infertile oba gwali kakitegeeza bombi balina okujja mu ddwaliro. Ate mwattu ekisinga okugira nti endwadde eno oluusi teraga bubonero. Tojja kumanya nti mujja kubeera mwembi naye tewali n'omu ajja kulaga kabonero nti nze ayina obuzibu mu mbeera ezisinga. Mujja beerawo nga muli nomo mwegatta bulungi mubeera mwenna bulungi naye ng'omwana tajja. Naye ndowooza musawo tutunulire nnyo tutandike endowooza n'abasajja biki ebiyinza okuba nga bye bireetera obulwadde buno mu basajja. Mpozi nga tetunagenda mu basajja waliwo types. Infertility erinamu types. Maybe tusooke naye mulimu ebikanga endwadde empozi watugambye endwadde. It's a disease. Kati infertility erinamu kye bayita primary infertility. Primary infertility yetya. Primary infertility kwe kuba nga wakati wa couple tewabangawo olubuto wadde oba olubuto okuvaamu oba omukyala okuzaala. Oluusi omusajja ayinza okufuna omukyala ng'omukyala yazaalako nakyo kirala. Wabula omukyala kasita aba nga tafunangako olubuto ne lugaanira ddala n'omwami tazaalangako. Omwami ayinza okuba nga yazaalako kino okusinga omukyala okuba nga tafunangako olubuto. Ekyo bakiyita primary infertility. Then waliwo kye bayita secondary infertility. Secondary infertility kwe kubanga omukyala yafunako olubuto n'alemererwa olubuto lumu 2 3 oba oluusi olubuto ne luvaamu n'alemererwa okuddamu okufuna embuto. So kati
ekyo bakiyita secondary infertility. Then okuzzaayo mu definition ya infertility still twagambye nti couple eyinza okulemererwa okufuna ezzadde okumala omwaka mulamba wabula waliwo n'embeera endala nti omukyala ng'afuna embuto nga zivaamu ng'omukyala alemereddwa okufuna olubuto ne luba successful ne bafunamu omwana. Ekyo nakyo tukitwalira mu infertility. That's also infertility. Ya failure by a woman to carry successful a pregnancy to term. Nga tebafunamu mwana nafuna embuto ne luvaamu emyezi 3 myezi 6 ne luvaamu. So such a couple era tugamba nti they are infertile. Kati tubadde tutunulira kubireetera tandike n'abaami bano kubanga bebasinga effujjo. Abaami tetwagala kugenda musaga kwejjamu tutyo kugenda mu ddwaliro. Mpozi waliwo njakuwaako example, waliwo couple baaveeyo Western Uganda ne bajja mu ddwaliro bagenda okujja nga balina omwana yalina omwaka gumu nga n'emyezi 2. Naye story ngendo gifuna nti omwana ono si wa musajja wabula byali bitya nti couple eno baafumbiriganwa ne bamala ebbanga ng'omwana tajja lubuto luganye. Famire y'omusajja yennyini ne batandika okuharasinga omukyala, okumubulaminga, okumuvuma, okumukolaki, okumuyisaamu amaaso. Omukyala pressure n'emuyitirirako. Ate kino bakikola nga tebagenda mu ddwaliro. Kakati ebbanga liyitawo omukyala abirowoozaamu agamba naye kweri ddala nze alina obuzibu. Omukyala ng'agenda ebbali ng'agezaako alabe n'omuntu omulala agezesa. Bwe yagezesa olubuto nga lujja. Omukyala ono yali bold, teyakikweka. Singa yakikweka bwabati abasajja bakomekereza nga bakuza abaana batali baabwe. Wabula yavaayo n'abeera open n'amugamba ssebo gwalabika alina obuzibu nze nfunye olubuto luno. Wabula baayogera olubuto olwo baalusalira amagezi ndooza telwagenda mu maaso. Twayitawo ebbanga omusajja olwo amaaso gazibusa agenzeeko mu ddwaliro bamukebedde enkwaso ng'enkwaso ze zintono nnyo tezisobola kufunyisa mukyala lubuto. Wabula mukagira ako kugezaako bagenze bamusawo gundi olw'ensonga nti abantu tebamanya watuufu wagenda bakozeseza habo biki omukyala n'obulimba bungi. Abakyala bali conscious of their age. Abakyala era emyaka yaba abala. Omukyala ng'agenda agezaako ng'agamba luno ndukuza oganye okuntwala mu ddwaliro luno sirujjaamu emyaka gyange gigenda. Ye mwana oyo gwe bajja naye. So twabayamba baafuna ezzadde kati basanyufu bafuna omwana omulenzi. Kakati biki ebireetera abasajja okulemerera okufunyisa omukyalo olubuto oba okuzaala? Mpozi ensonga ezisinga mbasajja zeekuusa nnyo ku nkwaso. Enkwaso ye sperm. Quality and numbers. Quality ya sperm eyinza okuba nga mbi oba nga namba ya sperm nga temala. Nsawo kikyotegeeza ne quality okubeera nga mbi. Ngenda kinnyonnyola. Kakati ngenda kuzzaayo ku kitundu kye bayita male reproductive system. Male reproductive system erimu parts. Nagambye nti system zikolebwa different parts of our bodies. Nti male reproductive system erimu ekitundu kino ekifuuyisa ekiri wabweru. Obusajja kye bayita obusajja. Obusajja mulimu oluseke. Oluseke olwo lukola emirimu ebiri. Oluseke olwo lufulumya omusulo wabula lufulumya ne kye bayita semen. Semen mwe muli sperm. Mpozi kyenjala okugamba abasajja nti okufulumya amazzi abasajja ge bafulumya nga beegasse n'abakyala tekitegeeza nti ofulumya sperm. Amazzi ago ne sperm oba enkwaso byanjawulo. Byegatta bwegasi mu kikolwa ekyo eky'okufulumya amazzi kye bayita climax oba ejaculation. Wabula enkwaso ne sperm oba amazzi abasajja ge bafulumya biva mu bifo byanjawulo nnyo. Bisisinkana busisinkanye ne bifulumira wamu. Wabula kyangu nnyo okufulumya amazzi nga tofulumizza sperm. Kakati nga bwe tubadde tugamba nti obusajja bulinamu oluseke olufulumya omusulo olufulumya n'amazzi ago mu kikolwa kiri. Then system eyo era erimu ebitundu ebirala parts endala waliwo prostate gland ako kali nnyo common ketaana kunnyonnyola. Akantu ako keetoolodde oluseke era kaliraanye n'akawago akatereka omusulo era akafulumya omusulo. Then waliwo ka gland akalala bakayita seminal vesicle. Kakati seminal vesicle ne prostate gland bye bintu bibiri ebikola amazzi oba semen abasajja gwe bafulumya. Kakati zo sperm zivaawa.
kakati ku reproductive system era kuliko paati endala gye bayita testicles oba entula entula ziri eno wansi nno basajja ate buli musajja ndaba n'abakyala abakuze bateekwa okuba nga bamanyi kye bayita testis zisangibwa mu scrotum ekisawo ekyo kihanginga wansi mu magulu g'abaami kati entula ezo mwe zituula kati entula ezo kuliko obuseke bubiri buli ntula erinako akaseke akaleeta enkwaso spam okwegatta n'amazzi ge bayita semen waggulu eno entula zo ziri wansi gano gali a bit higher in the system amazzi gye gava kakati singa ekizibu kyonna kyonna kituukawo mu sisitimu y'omusajja eyo ezaala kiyinza oviirako omusajja okulemererwa okufunyisa omukyalo olubuto nti kiyinza okuba nti kino ekitundu eky'obusajja tekikola bulungi omusajja tasobola kuyimirira kwegatta na mukyala kuba sisitimu eyo kola omusajja okufuna erection kibayita erection it's a combination of the nerves the nervous system the mind and blood saturation kati singa system ya nerves oba omusajja afuna accident olugongogongo luno lwe bayita spinal cord ne lufuna obuzibu ne lukosebwa oba omusajja n'asanyalala ekitundu kya wansi kiyinza omuviirako okuba nga takyafuna erection kati omusajja watafuna erection aba tagenda kukola kikusobola kufunyisa mukyala lubuto wabula tulina enkola endala gye tuyinza omufunamu enkwaso njabbi nnyonnyola mu maaso eyo kakati ekyo nkyogedde that's external kubanga ekitundu kino ekiwabweru tekikusobola kweyamba musajja kwegatta na mukyala then kisoboka okuba nti omusajja yafuna infection oluseke ne luba nga terusobola kufulumya mazzi nga luzibikidde abakyala bazibikira enseke ne ziba nga amagi ne spam tebisobola kwegatta naye mbasajja enseke zisobola okuzibikira wabula enseke ezisinga enkulu ze zino enseke ezijja amazzi oba enkwaso wansi eno ku ntula okuzireeta okwegatta n'amazzi ezo enseke ebbiri waliwo obulwadde bwe bayita hania singa omwana omusajja abeera ng'akyali bebi n'afuna obulwadde bwe bayita hania efulumira nnyo wano abasajja bwe basibira omusipi ekintu nga kizimba oluusi kiba kiddayo oba oluusi ne kiremererwa kiyinza n'okukka eno wansi mu nsawo ebeeramu entula singa omwana oyo bamulongoosa bubi kubanga ewafulumira hania awo wayitawo n'obuseke buno bulina okuleeta enkwaso waggulu okwegatta n'amazzi singa omwana bamulongoosa bubi kuba omwana waba akyali muto sisitimu ye oba omubiri gwe guba tegunaba kweyawula bulungi singa omusawo asajja aleebeera mbi obuseke obwo ne babukutula mbukulu kiyinza oviirako omwana okukola ki okuba nga enkwaso tezijja waggulu kwegatta n'amazzi enseke okuzibikira then waliwo ebizimba biyinza okujja ne bizibikira obuseke obwo so waliwo embeera endala kati nzikirira ngenda ku ntula wansi olw'ensonga yakadde olunaku lwaleero ensonga ezo tuyinza obutazisussa wano kubanga tetwagala ziyita mu mukwakwayo twagala tuziwa obudde bwazo naye ng'ate gwe omulabi waffe omulungi nyongera okukakasa nti tugenda kubeera ne Dr. Joseph n'olwokusatu olujja ng'ayongera okuttaanya ensonga zino zonna n'olwekyo tosaanidde kusubwa ate n'olunaku olwokusatu olujja kasita ziwera saa 3 n'ekitundu tujja kubaawo naye ng'ate gwe atuuse nga tumaliriza puroguramu eno enkya ku ssaawa 3 bagenda kugiddamu jjukira okugiraba baako ne gw'ogamba agirabe naye ayigire wamu naawe tugoberere ku mitimbagano YouTube Family TV Uganda osubscribinge Family TV Uganda ku Facebook so ng'ate osobola n'okudownloadinga Family TV app era ojja kuba otulaba butereevu webale nnyo webayire ddala nzikiriza nkusiibule sula bulungi wekumire ku Family TV Enriching Lives.